Oh yes, na te tukwaniriza ku Pearl One Extra. Guno gwe mukutu okuli ebyokya. Tukuletedde embaga. Y'omugole munnange bambi eyafiiridde mu River Nairo. Omukolo gwadde gw'amaanyi ndowooza ogulaba. Abatimbi bakoze ogwabwe. Kigambibwa nti omukolo guno gwawemese akawumbi k'ensimbi kalamba. Era n'omugole ono kigambibwa nti abadde awangayira Bungereza. Era ng'ekyamuleese kuno kwe kukuba mwana muwala embaga makeke. Amazimeno y'embaga makeke. Bulijjo tutenda mukolo gwa Rema na makula na Dr. Hamza. Naye guno omukolo gwa amaanyi abagole baabo balaba. Omukyala wuyo mulungi bambi. Omugenzi omukama omwegwa gumuze mirembe. Kwadeko abayimbi ab'enjawulo. Wabula kwe kwabadde Eddie Kenzo, Maria Mundagire, King Saha, Spicy Diana n'abalala. Kwadeko ne Maddox Sematimba. Bambi tulabe essanyu eryabaddewo ku lunaku luno. Kumbe kwe kwabadde okusiibula gwe twandiyise omugole essaawa zino omugenzi. Eno eyabadde embaga y'esembayo. Kale kama bwati bwe yageze nife katubatuuseeko omukolo nga gwatambudde wekumire ku Pearl One Extra. Omukwano gugwo okulaba bayina. Oh babadde n'omukwano bambi. Eddie Kenzo ye abagenyi basanyusiza bulungi. Era akasente balina okuba bamuwadde akawererako ddala. Kubanga ndabanga emirimu yakozedde ddala mingi. Spicy Diana naye wuyo tumulaba yabaddewo. Maddox Semanda Sematimba naye yabaddewo. Embaga amazima bagamba nti kawumbi. Ebyaddala kabadde kawumbi. Babitu si baabo. Tubalaba kwe bali omukolo gwadde munene ddala ddala no. Omukolo munene ddala. Buli kimu kyabadde kiras. Emperekezo balaba abaana ab'obuwala. Omugole amazina gaago. Azinira ddala amazina gali agalagirwa. Kale nno munnange byebyo Maria Mundagire ndowooza omulaba. Byebyo ebyabadde ku mukolo ngisaha wuuyo. Bannange mukama nga kibi nnyo omugenzi. Omwoyo gwe mukama agumuze mirembe. Tulaba nga mukajjufu etaya wuuyo yabaddewo. Bwe kityo bwe kigenze. So wekumire ku Pearl One Extra ojja kufuna ebisingako awo. N'ebirala ebiringa ebyo. Amawera ag'ennaku tuga kutuusaako. Wabula n'ag'essanyu tuga kutuusaako. Fireworks zaakubiddwa. Omukolo we gutyo we gwagenze. Weebale nnyo.